muzisalo ya guwe simide. Onako uruwale lomba lete de updates. Okuva mu komera. Eruzira. Na eche njagalo kusoke lako. Okubawa updates zinoto onako uruwale lo. Aba comrades baffe Bobby Young ne Achiro Kivumbi. Babadde balina okulabikira mu kkooti. Just a minute. Achiro Kivumbi ne Bobby Young babadde balina okulabikira mu kkooti. Babadde balina okulabikira mu kkooti ey'amagye. Oba kkooti ey'amagye eno ey'emakindye era mbadde ngezaako alakulaga mpapula zino. Babadde bagenda okutuuka okulabikira mu kkooti ey'amagye okusobola okubasabira okweyimirirwa. Bonna bananga bwe mukimanyi twabateekeramu okusaba okw'okweyimirirwa era nga kkooti nekkiriza olunaku olwaliro nga 17 September okubeera nti abantu bano bajja mu kkooti tubasabire okweyimirirwa nga bannamateeka baabwe baabwe. Wabula njagala kubategeeza nti ekyo tekisobose olw'ensonga nti kkooti ey'amagye olunaku olwaleero tetudde olw'okuba nti bategeezezza nti bafiiriddwa bajeno baabwe era babadde bakola babadde bakola ku nsonga ez'okulaba nti batereeza babeerawo bannaabwe oba baatendinga emikolo egikwatagana n'okuziika era n'olwekyo ne batugamba nti tebasobodde kubeera nga kkooti etuula era ffe nga bannamateeka tukoze omulimu okugendayo okusobola okulaba nti okusobola okufollowinga applications zino okuziwa ennaku z'omwezi endala era y'emu ku bifo gye twakedde okusobola okulaba nga bannaffe tebavundira mu makomera kuba kyekimu ku ebyo bye tweyama. Naye njasima ebyo okubajjukizaako nti bombi bano Achiro Kivumbi ne Bobby Young bakwatibwa EWM yakwatibwa ku lulwe baasooka kuwambibwa buwambibwa then oluvannyuma ne babaleeta mu kkooti y'amagye. Bobby Young amaze emyezi egiwera mwena nga ali era nga bonna bakuumibwa mu Luzira Upper Prison naye nga okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa kubadde kwa lunaku lwaleero naye tekisobose kuba kkooti tetudde. Kkooti egenda kuddamu okutuula ku nnaku ze ngenda okubategeezaako mu maaso awo. Naye kye njagala obagamba nti okubategeeza tubalabyeko bali mu mbeera era bw'etyo nga bamanya embeera y'ekkomera embeera ya kiyongobero si balamu bulungi ng'era embeera bwe mugimanyi beetaaga obujjanjabi beetaaga okulaba famire zaabwe beetaaga okukomawo bakole emirimu gyabwe beetaaga okukomawo babeereko ne bannaabwe beetaaga okubeera nga balina eddembe lyabwe so embeera yaabwe bw'etyo tesanyusa nnyo naye nga tulina essuubi ate nga nabo balina essuubi nti kijja kuggwa. Bano bombiri baateekebwako emisango gy'okusangibwa ne ebintu ebyamagye bagamba nti bibirongiga tumagye oba ze tuyita pips aba amayinja gano ennyota z'amagye nga bagamba nti bazirina ezo zennyini ez'amagye zennyini era nga bagamba kyekyabasimisa nekibaletisane mu kkooti ey'amagye. So emisango egyo gye gibaliko okunoonyereza kukyagenda mu maaso misango gyombi naye ng'ekisingako obukulu kwe kuba nti ennaku z'omwezi nga 24 omwezi guno ogwa September Achiro Kivumbi Bobby Young agenda kubeera ng'aleetebwa mu kkooti ey'amagye okusobola okuba nti asabirwa okweyimirirwa naye ng'ate munne Achiro Kivumbi kkooti ebadde ekyakalambidde nti ennaku z'omwezi zijja kuba 21 Okitoba 2024 kumpi nga bayiseewo omwezi omulala mulamba okumuleeta naye nga bannamateeka tukola buweerero butaweera okulaba nga at least Achiro Kivumbi naye aleetebwa nga 24 August 2024. So ekyo kye kiriwo naye jasime by'okukujjukizaamu nti abantu bano bakwatibwa mu ngeri ez'enjawulo majje njala kuwa ku details zino Achiro yakwatibwa nga lumu August
bili abili mwena nga lumwa mwezi ogwomunana bili abili mwena era nga yaliwa kuwambibwa yakwatibwa nga agende wuwawe nasana era agamba nti yasibibwa ku semwayi ne ujat oluvannyuma yaleetebwa mu kkooti y'amagye nga 5 ogwomunana 2024 n'abeera nga asomerwa emisango egy'okubeera ne ennyota z'amagye era n'asindikibwa mu kulizira apa prison eyo ewakuumirwa abantu ab'emisango egikyasinze okuba egy'amaanyi era olunaku nga 5 ogwomunana 2024 yasindikibwa e Luzira kkooti n'emuwanga 2 September okudda 2024 mu kkooti. Yes, yamuwanga 2 September okudda mu kkooti era nga olunaku olwo yes oyo tukyaliko Achirewo Kivumbi 2 September olunaku lwanga 2 September omusango gwakoma mu kkooti nga okunoonyereza kukyagenda ddala maaso nga omuwaabi gwa gavumenti bwe yategeeza era ku olwo lwennyininyini nga 2 September era n'omuwaabirwa yaliwo mu kkooti bulungi era olujja oluwaabi ne lutegeeza nti okunoonyereza kwalwo kwali ku lugenze lukumaliriza era ne lusaba olunaku olw'okutandika okuwulira omusango wabula we twasabira okulaba nti nno omusango guno aguweebwa ennaku oba kusaba kwaffe okw'okwemera kwe twali tutaddemu kuweebwa olunaku olw'okuwulira bail gye bafikisinga olunaku olwaliwo nga 17 September gye nkutegeezezza nti teriiyo oba tetudde bwekityo nekibanga kitambule bwe kityo so ku kiseera kye kimu era kye kimu ne ku mukomeredi waffe Bobby Young abaddeyo mukomera for over 4 months asusse myezi ena naye ng'ensonga ezo zonna zibadde zikwatibwa bulungi era nga zikolebwako era ng'okusaba kwekweyimirirwa kwateekebwamu bulungi nnyo era nga empapula ezisinga obungi tubadde tuzifunye twagala kukubiriza ab'omukwano n'abooluganda abaliyo naddala ab'enganda nti bw'oba oyagala okubeera nga oyimirira comrade omu ku bo oba Achirewo Kivumbi oba Bobby Young oba omulala yenna osobola okututuukirira essaawa yonna kuba empapula ezo ez'okweyimirira tuba tuzeetaaga nga bukyali ne tuzookyamu ne tuziteeka ku court record ne tuteekako ebibakwatako byonna omuwaabi wa gavumenti n'abulwa kyonna kyayinza okwekwasa mu ssaawa eri esembayo so n'olwekyo ensonga bwaito bweyimiridde so essaawa eno wenkugambira tuva Luzira mu prison era nga tubadde tuva kuwayaamu n'abantu baffe bano era ate mu kiseera kye kimu eno mu Luzira apa prison waliyo ne bannaffe abalala ttiimu endala eyabamagala uma abo bo tetusobodde kubalaba kubanga olunaku olwaliwo ate lwe lubadde era olwa kkooti yaabwe ku ICD court era nga batwaliddwayo kubanga twali twabasabira okweyimirirwa wamu ne kansol Nalukoola nga bwe tubadde tujja tutambuza fayiro eyo okuva ennabwera okumalira ddala okumpi omwaka gumu n'ekitundu so abantu abo twabateekeramu okweyimirirwa waliwo ebyali byetaago okukyusiriza mu mpaaba kubanga waliwo application za bail ezimu ezaali ziteekeddwayo nga tezisoose kubeera nga zeebuuzibwa kwabo abaali bali mu musango mu kusooka so ezo applications ezaateekebwayo ezasooka zaali ziri overtaken by events era nga twakolagana n'abo abaali bayingidde mu musango kusobola okulaba nti batereeza embeera eyo babeere nga bannaffe bamagala umaru tebakandaalirirayo era ensonga eyo neebanga twategeezeddwa nti ensonga eyo bagezaako okugigonjoola era nga applications eziri fresh eza bail application ezituukana n'omutindo nga bwe twali tutambuza omusango ogwo ziri nti zaateekeddwayo era twategeezeddwa bulungi nnyo nti okusinziira ku kine mu musango guno nga bwe twali tugutambuza era nga bwe tukyagenda mu maaso omuwaabi wa gavumenti twamaze dda okumusavinga copies ezo eza applications ze tulowooza nti ze tulina okutambulirako mu butuufu ng'omusango bwe gwali gutambula so n'olwekyo tusuubira olunaku olwaleero ttiimu egenzeeyo tubadde eno waba Achirewo Kivumbi mu court martial ne Bobby Young neno e Luzira mu prison ate abantu baffe abalala bannamateeka ne bafollowing up
omusango ogwo ku ICD Court olunaku olwaleero era kyemmanyi nti wabaddeyo kasoso.